Abantu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakungaanidde ku lubiri lwa Ssaababoneserwa olusangibwa e Nansumba mu ggombolola y'e Masuuliita okuwaniriza omwaka omuggya ogwa 2024. Bano bayimbye ennyimba ez'enjawulo nga bwe bakuba engoma okuwaniriza omwaka. Ku ssaawa 5 bakungaanye ne batandika okusaba era bakubiriziddwa okukola ennyo kyokka nga tebeerabira buwangwa bwabwe. Bano obwedda basaba bwe bakuma mu byoto nga bwe bafukamira ne basaba bye baagala era wano bangi okwabadde n'abalina abaana obwedda bakwata obulo ne babuyiwa mu muliro nga bwe basaba so ng'abalala bwe banywa omwenge. Kyokka bwe ziweza ssaawa 6 ne baleekaanira waggulu nga bwe beekulisa omwaka era wano Ssaababoneserwa n'abalagira okugenda ku kyoto ekyakumiddwa bongere okusaba bye beetaaga. Wano basaliddewo endiga ne beesiiga obulo n'omuzigo nga bwe baleekaanira waggulu. Y'omukulembeze w'enzikiriza y'abaddugavu mu Afrika Ssaababoneserwa Lubanga Kazibwe ategeezezza nti enzikiriza yaabwe tevvoola Katonda wabula bo basabira mu buwangwa. Nti omuzigo omwaka guno gutandise gusobole okutugondera guleme kutukaluubirira nnyo. Tuteekako ekiweebwayo eky'obulo omwaka guno gusobole okubanga emyoyo gy'abajjajjaffe gubeera mulongoofu gye tuli. Tuteekako ekiweebwayo eky'omuwemba bajjajjaffe basobole okuddamu okutuwembejja. Tuteekako ekiweebwayo eky'entungo bajjajjaffe baddemu batutunge ku lutembe lw'abajjajjaffe olwasooka baddemu batulere. Tuteekako ekiweebwayo ekyakabaani nga gwe muti ogwakaloosa ogw'abajjajjaffe. Yenna abakabona Namirimo ategeezezza nga bwe balina essanyu eringi okulaba ng'abantu bakungaanya okumalako omwaka. Ono era asabye abantu obutasuulirira buwangwa bwabwe. Kyokka era ategeezezza nti ensinzi eno tetegeeza nti babeera mu kweraguza wabula okuva edda abaddugavu bwe bati bwe baasinzanga. Era mweyongera okubeera nga muzaawuka okuva eyo mu nzikiriza z'abazunzi mwagale obuwangwa bwammwe kubanga buno bwe buwangwa bwaffe bwe bwa Katonda bwaffe mwe tutegeerera abajjajjaffe era ne basobola okutusiza obubaka ngaffe Ssaababoneserwa b'emyoyo.